tugenze mu ndobeso yaffe eyolunaku olwaleero. Jebali sebo. Sebo. Yenze nga yogerera wansi sikulira bulungi. Eh? Mbulira. Aha. Nseba mpita Mukunja wa BTFM mu ndobeso program sisimuka. Wangambye kukubireko. Muganda wange sanso kuuliza muganda wange. Eh. Katuhuzi uwe nila muganda wange. Aha. Mukazi wange. Nina mukazi wange. Aha. Nini mukazi wange anjoga. Wange? Mukazi wange. Eh. Anjoga. Aha. Uh-huh. Uwe mundu wa mkubile simu. Aha. Uh-huh. Uwe mundu wa simu tegiwe. Wanji? Omundu oyo. Hey. Uwe mkubile simu. Hmm. He. Mungani yako mugama na ya niwe ya kubile ange simu. Aha. Uh-huh. Katija ngamba. Mukazi niwe. Ani? Mukazi niwe. Aha. Uh-huh. Toka kazi niwe. Uwaga ma mukazi niwe. Hey. Ngeza ako kuweleza kunambe yu nini nini nganjiweleza ako mobile money. Hei. Ereta manyaga Robert. Robert. Hei Robert. Aha. Hei katinaka kumanyagala. Olumu wa mkubira. Agamba. Ntino oyansabiliza nyo sente sagala mmoku watu. Aha. Katinaka kumanya Robert. Oyo kazi niwe kwa agamba. Abira wa. Mukazi we yani amanyage. Ninamboze. Eh? Mukazi wange ninamboze. Kale. Oyagala okwogera ko naye? Njya kwogera ko naye. Kale. Bera ko tovako. Kale. Bire feme kitabuli ky'omuziki ku kyeda mukaga katonyeze 3 ne kyeda mwe mwaka katonyeze 0 masaka tuli mu ndobesoni banafa prudential. Katulabe. Munafono tugenda kumuyamba tukya. Nambozi. Nambozi. Hello. Nambozi. Ompulira. Ompulira sebo. Jebali nyabo. Ale sebo na jebali sebo. Kakati Nambozi waliwo nze ndi CID ndi police officer. Iyo sebo. Ndi police officer. Kakati waliwo obuzibu waliwo yandetebe namba eri mu manyaga Robert. Ni manyaga Robert. Eri mu manyaga Robert. Yes sir. Era omuntu oyo ngagamba nti Robert. Nze ndi CID ndi police officer. Ami ajikuwadde. Omwami we ye yampadde namba eyo ngagamba nti ekuba kuba nnyo ku simu ya mukazi we era nga ngamba nti tumukwate alabika ayagala kunzitira mukazi mbu alabika muntu mutemu. Wanji? Nti alabika muntu mutemu eri mu manyaga Robert. Bana afande bambi nkwegayiridde soko oleke malo kubira ku Robert. Ah, soko olindeko, soko olindeko. Ye kyayagala akwatibwe tumugalire olw'ensonga nti mutemu alabika musi w'abakazi. Banange tufudde. Afande. Wanji? Obaso, kansoka mukubireko afande. Ah, sina kugamba kumukubira. Nze njagala tumukwate bukwasinga tategedde. Nedda afande bambi nkwegayiridde nsaba busabi. Anti kati osaba busabi gw'omumanyi? Mumanyi afande. Aha, kakati leka tumukwate, anenyonyolera ko ku polisi. Nedda bambi afande. Kikyate. Bambi temukwata. Ati kakati nyonyola kubanga nze nkutaasa okuva mu kintu kino. Robert ekitufu yes katemu. Simu temati nyonyola kati gwomwa mumanyotya.
Robati boyfriend wange namufuna ongeje kwafuna mu butakanya no mwani wange munange yafuna omuwala yafuna okagalo kureja abalala nange nefuna yo waya kan omuntu wange owebbali yafuna yo ki yafuna yo ki eti nange nefuna yo omuntu wange owebbali yo mwani wange yafuna yo okagalo friend kati kitegeeza tumulekete tumukwata tumulekete tumukwata Ati kakati nzi kwa tuulino gulino kubako chonkolera yonkolera yo chonkolera afande nga sirina wadde tolina wadde chi sirina wadde akantu konna kengendo kukolera ya afande afande sirina wadde chikumi ya tusha akore mbela yono oneka bela kocho ya yu bela yungu mukazi kubanga chino chizibu ogamba chizibu chechu chogudemu Afande kankugulire kitufu ebiseera bino nga bobirabe ebya COVID sirina wadde okujjako ng'okuddemu obudde afande nefuna kenjiyayiyayo ng'omukazi naye bannaye nkwegayiridde temumukwata kati kamukubire aleme kati gwe onoomanya kubanga nze ngenda genda maaso nekyebampadde okukola nedda bambi afande nkwegayiridde mpaamu obudde naye kamukubire aleme okuddamu okunkubira kubire Nene neda abakazi ze chembala byeko mwagala nnyo kwesasuza. Mm. Are you sure? How sure are you? Ndio msaja yali afunye yo mukazi. Well, how sure are you to msaja yali afunye yo girlfriend? Ebimo rusi muulira ngambo. Abantu abenonyeze ebyabwe. Olina ja makunkunja yafuno omukazi omulala abereyo nakulabi. Ngane nabi kunyumiza. Tabimanyi. Awoze wengambira no mukunja bachala banange nti go wenyine go ino kwebulirira. Ngatona kola chintu chonna chokologa enti kakati. Ekigere kino ngendo kisimba wa. Naye wenchizimbe wali watya. Katogenze kwesa suza ofunideyo bulwadde. Ofunideyo lubuto. Ulira film. Kati naye nge kigendererwa acho techali cha kugenda kufuna lubuto. Era no bulwadde to abugala. Kigendererwa acho techali cha kufuna bulwadde. Kati ogenze yo ofunye bulwadde. Ato mulese. Ofunye orubuto chokanga atomu sajia ubadewe sasuza wesa suza ocha mwagala katolaba buwole tobu zibu uwe mbagambi nanti haba kazi mulino ukubela haba gezi gezi ngebi anabie mbali mbetu tuka hee bobo gezi mbela na ama gezi protection uweri wacho danoburu wadi yamba la kondom mugambi no yamba la kondom Saka la kusi gabiru wa debio. Yenga tona agenda. Yenga agenda yo. Kwa choda no rubuto. Yenga tona. Kama nyiku wege maungeri jeba funamu rubuto. Tona agenda mchuko lweche. Chigenda kutaba angule. Jori ene wakate jota agenda kuva. Soko otule wansi oyogere no mtu. Kubanga mwesi magana babiri. Watu ule kwa mtu wopsa to kukule tere vila amu. Oyogera na mtu wo. Mwoko kwa ipenji. Oyogera no mtu mago. Mtu wa munda. Mwoko kwa ipenji mtu mgambi. Yamba la kondomu. Wiki nsoka. Kari okubile wojijia kumanya antartisti. Eu vou acabar com a